Nicole mukwano yali mukwano gwange. Then ng'okumanya abawala simanyi aba family cause ebbanga lyonna lye nabeera naye kale nga mu mind nali suulirangako kuwa family member kati nakola ng'abawala era balina bye bakolaakola then nze we nalaba nga tebeetaagisa ne mubuulirira ng'abawala ne mugamba kyokola kino ne kino tekyetaagisa naye wabula cause abakuba tebaliiwo bakwano cause waliwo we twawulira nga talina waabeerayo then we talked nze naye because twali bamukwano nnyo nemugamba to get you where to stay sisobola kola tinali sisobola mutwala waka wala nemugamba I'm going to tell my boyfriend munyenyere tugira tubeerawo ennaku nga butunoezi okubeera kuba ebyo byokola tokola ki tobiddamu byesijja bagamba then we twabeerawo twabeerayo kubanga first of January twabeerawo then maybe she admired or she admired my guy. Then natandika mugamba zanchawe angome maybe ana then ngaga ya recording era recording zino wenza abera wala kasi manigama yagama abera habati habati babera bonna habati official day after official oshege kwe wabo habati ono bamumanyi si muganda habati sango yaya kimanyi kitabiremu ekinga bumanye bwera byokugamba yagala okubba omuntu nokusuka eri ekikyaga amayinja ganye ebyoluutu bikibiki usagame nti olamba kyolo just offering ekyo kyangoomwana omutangira ebintu ebirungi aye kino manyi olaba omuntu nga olina kyokolera omuntu ekirungi naye nga ye tafaayo anti katale ejjukira nekyala kimanyi nti omweguya era obadde omweguya sibo kiri kimanyi nti omweguya ekyo nga kyakimanyi kikumi ku kinnaakyo kwegamanya okugamba ye niweyeesulamu akamba yaayo nabanga yakoze omwe like omusango niyeesulamu akamba yaayo gwe yeetonda sibo kiri wekibadde kiri sikyo Dua singa omwagala ennyo then yabadde takwagala just takwagalanga kyensobola okugamba kwebadde ali okusinga obadde ayogera namugamba abadde ayagala vaayo leero okulakula naye nti oyinza okumubuuza singa era saabigambe bandi mubuuza lwaki ogenda sikyo namugamba nti oyinza omubuuza nti lwaki agenzeyo kati agenda ku Saturday ku Sunday so tiwagenda oyinza omubula lwaki agenda Ngana donela kisampala timing ye ebigere ebinamujja wano binamukomyawo asuka mugambe ndi ku mulimu natukatera obwina mukyako nebisumulizo kalanga lekinaaekisa ku magezi before matanate kola kisobola okukola kiranga makantu ni wano olw'omugambo kiki eraga mukatutuusa transport y'omungi nikati bana balina ebisumuluzo basooka makangere nekusena ebisumuluzo n'asangayo mujjako ekisumuluzo magezi nekatutasobola ekyondigityefu bagirookinga bulijjo simanyi nze nebintu nayewuunya nayewosobola kikulambira bamu movies Nicole, ina kyoyagala okufuna
number. But she couldn't. She was pretending nsanyukira ewange naye nga tetubera mu nnyumba emu because I had to run home nti ngenda wa jjajja kulya lusooka lukyekubeera nne so ate ne ngendamu ewaani ewagayi wange because I wanted to help her. Then nayogeranga ebintu naye nga bamurecordinga. Then gayi wange abimpeereza. Ate bano bagayi maybe kuba ayinza noba nga alina ne bagayi abalala besitamanyi sooyo. Maybe ng'agenda oba ne n'asulayo they fuck. Ate nkuba like bamuwa ne bamuwa ssente oba biki. So Moni namba 3, Carlos namba 4, ani omulaba waliwo ne party gye bali mu kukola gye baagala opulaning lwaki banaagingambako obulungi kati naye just ne bagenda beerayo naye buli omu kala ali lulwe buli omu ali lulwe kale ngambewo enti buli omu ali lulwe tebeemanyi oba ngaakola ebintu ebyekisiru ebitategeerekeka ekifo kyoko alisiko nayandibikoleddeko wabbali naye mu mmotoka mu nnyininyini ntunuulidde ne ŋŋamba Kafta yafuuse zolo storage nena wayogera ebingi ne Beoki nga naye namutunuulira atunula eri ebinsobera munaaye Kituufu. Akitegeera like you have a lot of big plans. Akitegeera. That's life. Olaba bw'oyita mukwano gwo byali mu kwogerera ate Nicole kept on smiling on my side. Bingi ne bye yakola nga shoppingisa Emboozi n'ebirala bingi naye nze saamanya nali sinnamanya nti she was planning something else. Kati when nabimanya nenzirayo ewaka nga mumanyi twawukane n'omwana kati bwe naddayo ewaka ate laba waasigala ng'ayogera ne gayi wange era babimpeereza obvious mamwe muganda we kale olina good plan fishes for her kasobola mukwano wange kale omumakaliza sonze kati ate nabanga abakigaliko like talina kyamwongerako Bella Herbert they have made 8 years but like kale nalongana nti kuola kati nkola omusajja ensente nenziwa bba wange kuyinza gamaze naye myaka ikalenje kusanga tugenda texting ku WhatsApp. No, it's fine. Tajja kujja ali moto. Kigeza abati bawo. Azavayo. Toyo magana. Asisobola. Kugamba kiti nga bononya ekyokola. Lekuba like omugambe eri aveyo baki kyonna. Abati bawo Kafta. Like perform. Simple that. At least together. Kuba babeera bonna. Abati ne liba wano kukyali. Babeera bonna. Kati Habati yagenda n'akema Habati namugamba ankwane Habati nefuna nti tasobola Habati nankwanira ku ssimu ntipanyetenga bati twebagenda tubeera awo genda tuyeba kati ku pati
birthday yennyini ngojja kuza nenaku ku birthday anti tutulankana biki tukusaba okukira biki kumbe abifuna nagira ekyo Herbert nasanga Herbert mulungu nga sinakitegeera nti ki weyaŋamya nti nyo Herbert bawe wano anaku najja wano olwasookera ddala ate nayomba nagamba naye kujja kunsanza tasobola olaffe tujja kamazino giroke nga batasobola giggula nga zalina ekisumuluzo ogirokinza ate nagamba naye kirina obwongo bungi tekirowooza tasobola gwembuulira kale nayomba nagamba bange ekibikibyange bange tasobola kwagala yayomba nnyo yani Herbert nga tasobola kwagala ewa akwanye jasimanya yagakolera yayomba nnyo jasima nayombesa gwe ate nga ebintu yebyepangira ngayagala mbwakemu Herbert kyobasobola okukolaki okwena dikolike ono afuna richmond agenda n'abakuulu wakula genyawani mbati nga bumanyi omuntu gwoba oyagala tebikumala mu maanyi kituufu agenda n'akuula kati natwalula Herbert kati Herbert you fucked over you didn't fuck we didn't naye swavugakana namuvuka gwe nakalaba kituufu kati nayomba banga ekibiki nga bamanya abagala nabo bala ne baddamu ebyoto biyingizira simuyombi mulungi nasiika busirisi saamuddamu kwayinga yali mukwano gwange ate ndiyepanga ebintu ebyekisibu naye kyomuddamu kuba yali alina ensobi yabipanga naye nensirika kati nemulekerawo enkera Herbert nayamukanganyiza nagenda onagwera balipaka kukuba kati nga yayisemudda namirirayo okukolakina gasaawa 10 ekala yagala nnyo omulenzi nayimirira kyanga amunyumyako nnyo nayimirirayo namulinda batadde nanga makyaliyo kati mulamu mujuga kati amumanyi baganda be bonna nga bumanyi kati nga gwe omutwala nomwanjula mbonna bonna tonyiga sisobola kinawerekanza ndi musajja sisobola kati bona bamumanyi olina bonna kyenjogera kati kyekyaliyo ku birthday abateeka eri oba waliwo nalina bagayo abalala Herbert yebbaawo like waba akudde azuwa kusira ekyenjogera yebbaawo nga wamanya abawala nti nogenjogera agenda ku lulimu ati Herbert yebbaawo ku birthday like baali bagyera kulira nze kyenayokana nti like kubanga omwagala nnyo somugamba najja natandika obeera eno naawe kubanga wava wanagamba agenze ba Herbert beera ate nakomawo naawe nokola ki nozanyira mu bintu birimu kati era Herbert tayagala kitegeera nti naki nti onajja eno wakitegeera anyiiga naye takimanyi nti onaakola ki just like ngonogaa nti nobame nsooza nnyo nga tukuula oba tumanyi ti ono Herbert twanga olimu wakola esimu nava mu ddiiro nafunamu ba like namugamba ali waabwe webikyo naye nze kyengala okugamba nti Kafta like okwawulira omwagala osobola omugambira kuba simanyi kuba oli bawangadde nnyo emyaka 4 so emyaka 8 baba batambudde kati nga bazze mu kooti kiba kyangu nnyo kituufu naye wawulira omwagala like so ogezaako n'omugamba batandika obbeerawo nga tavaawo kuba Kafta ewa butagendayo akoma ku ssimu ya maama we naye wa butagendayo ye waba avudde onagamba agenze wa maama we abawe bafumbo babeera bonna they stay together babeera wamu kuba ewa butagendayo kati nsinga kweyisizawo ekyangu oba olera mukazi geti mu ngeri yonayina kale nze njagadde nkutangaza era agenda eri ne bamufakinga nakomawo nawe nemufakinga like ekyo saa kitegeera nti oba ki era mujja omanya brother we kituufu we just watch man era bujoga nkimanyi kasi nizo bali n'olugamba naye sinampisaamu no it's fine mbimanyi kati bujjukira ebyo bibeerawo mu bulamu kati just nakiplayinga cool biki nga wobitegeera era nakiplayinga cool kati
gwe ne mukazi omu abalina okwesula tobimugamba tomulaga n'embira eno enakyobosi yatti wadde embeera yonna kuba ne leero abadde amambuuzi okyagala ne habati mugamba nedda kuba kadde kusimu nga kaba wafulumidde kusimu wasoose najja eno then naafuluma ali kusimu nga kaba abadde akaabira biki kumulezi yamukabeeka ati naafuluma ningenda nemubuuza okaabira mama okyoluleta kenajja ogadde wali olwokinza nga nebasi kati oyagala habati mugamba nedda kachani ya connecting like gani ya connecting kwa bati ati ya connecting kubao kulaba obaani oba asobola okwenda naye like ekirungi ekyaliwanted etwekolaki etweri ate nenkira okugana habati kati nambuuza nekitegeera nti oyogera naye kuba leero otunyumiza toyange olidde kumakya tali bulungi kabi obanga obadde osomye bulungi embeera y'okumakya sabyegendereze kati nagamba wenkyera nti oyogera naye ngamba ng'oba kyona kyona ekikujjidde muntu tolaga alyonfa oba kibuyitidde kusi yesale yakuba esimu yange ekiro ng'ebidize nakuba ku habati yasoose nayogera ne habati bogera then habati nankubira simu ye nezinsanga misdicall nandiko neyatamya kula muganda wange kati naye tuna bifumya kulwaki nga omanira aboluganda bibanyuma nakuba kuyange nakwane kuya habati nasa zombi nga zibiki naga kyekimusikiriza okumbuuza oba nkyanywa ne habati namuza ngamba wentisanga nga kituufu ng'okyeyagala naye nesiyagala nekuba nayisabagwa naye mukimu nga kwatira omuntu gwenjagala yange netiyandi malikaali ashwalira bonenga ensala abadde munyiivu obanga osoma embeera y'emisi okane tebibabaddeeko like odasubiri like rachel desno ayagala nnyo habati omanyi okwagala nnyo omuntu ekyo wali okifunyeeko mu bulamu bwo kituufu kati ayagala nnyo habati nnyo compete like kale asobola olwana asobola ku habati asobola olumba ku lulu kati amwagala nnyo kati bw'oba oyagala Kafta geddawe kwampiddeko nga minasanga wamuwonza takyasobola kukola biki asegera nengati oba omwaka manyi omuntu nga yawunga paawe nawe ziba sente tezamuwonza kituufu atimefuna engeri yonna gyoba okolaki kana omwagenda okwekebeza olubuto attachment buli muleta so aduza akuba kimanyioluza oli ajjanyo kati nga official that's all nze ntekaako mutugabaneewo ngenda kuteeka mwana gwe niwe tubifaako asigala ng'ayogera n'endayo kati kwe kumusanga ewange ng'akomye okubeera ate nga sikimanyiiko then when natuuka ewaka nalina bakwano bange baali mu vidiyo gakwantiti mwabalaba abamu bwe natuuka ewaka she was scared of course because I can't suubira but she kept on asking that guy how did they get sumuzo because guy teyamukwana limazina era they did even have any sex contact yonna just thinking ate Nicole tetwafuna fight nti ya mulenzi nedda wabula ekyafunye wekyakkaanya nti she kept on smiling on my side yet ng'ate ebbali kolaki ankuba akasabo oba kati ng'agamba lwaki oba okola kino ne kino ate dda tojagala. Then I was like, okinya ekiwano ki ekikuleese nga sikimanyiiko. Then byebyo ebyaliwo ebirala naye nga tebeekwatako na bulenzi nti oba beekwanye just thinking omulenzi yali faithful kyekyokka. Ate ne Nicole after the fight ndowooza kamatereka akakuni nga twogera naye because twamala byonna nga biwedde nentegeera ensobi yange nti nsazeewo mu busungu ne tutuula ne mugamba nsaba kunsonyiwa
nemugamba nsaba kunsonyiwa ndi mu kkooti nansonyiwa era kola regular twali fine ne ku makya asinetwala ku polisi namukubira ne mubuuza waali kozi nali mulekedde transport afune walaga then wenalaba video yange ng'etambudde kwekuna bino betwayogera after the fight because nali recording we were fine era ndowooza muwuliranga naye ayogera kati mumuwulira after everything mumuwulira anyway byali person kyembadde njagala okugamba after the fight twayogera naye nemwetondera Nicole mwennyini then nantegeera like yoba nansonyiwa simanyi era enkeera era twayogera because she had to go home netwogera then nga tuli bulungi kati nze mukulaba video saturating nze buli omu abulabe already I was guilty because ekintu already nakikola sirina weneegaana nti omwana samukuba nga namukuba naye netwala kwe kugenda ekyanja when I get attended police we bankwatira era simu yange tebagizyako because if they detain you they take everything also because I wasn't detained. Nkubira family ya Nicole netigamba ndi ku police mujje bonna kumanya nti babadde bangu wabula nakikola because I felt bad fena tukola ensobi nasinga Nicole asobola okunsonyiwa nansonyiwa kyokka kati era okuva kola saddamu kwogera na Nicole lwe nitwala ku police saddamu kwogera na Nicole mpaka kati naye singa mumufunira bambi mumugamba ensonyi kale gwe wamusonyiwa already namusonyiwa olwo naye byatuukirawo infact naye namusonyiwa dda just busungu tinakola ekyali kiteetaagisa naye Nicole simulinako obuzibu era nawe kiba ki kyonna ekiyinza otuukamu simulinako omutima gwange era mumwagala nje singa famire ye ejjukira ekirungi kimu bwe kiti kyenakolera omwana wange ebyo byaliwo naye singa bajjukira ekirungi kimu ne bansonyiwa kyokka kijja kumala Are you hearing? Nicole ye yajjeri. Because no audio was forwarding. Then when I'm singing,
Kawe yali agamba nti yali mukujja. Boyfriend wange. Ate wagamba mwali muyise ku kabaga k'amazaali. Tebakuba bifaananyi. Tewali yamuyita. Kana kukirekodyo. Are you hearing? I'm coming. I'm not sure. I hear it. Ate omwami ye tofuna kumanya gyali. Mwami. Geri. Anti wali yafuddewo. Sisobola kugamba nti ali wano cause no simanyi mbadde police. No, Derek akola mu Derek? Abadde mupyanga nakabisa. Derek abadde eby'omwami ndaba tebirina nnyo makulu cause ye omwami he did his part. Essentially, erikunze nze nsonga. Jjajjaawe yali aliddawo gye bagenza okwesooka. Jjajja tugenda.